Kulikayo ka video shoot ke mwalimu ku luli aka Bayibuli. Navaayo naye nga nkooye. Obayo ng'okooye. By the way, abantu abasinga balaba ka video naye tebamanya biki ebyali ku video shoot. Sooka otunyumizeeko biki ebyali ku video shoot. Ah, waliyo Kapere nga asuna ennanga, nze wennyimba ne batukwata video. Kati kwe kulaga nti nno ki. Abantu baŋŋamba nti Kapere alina engeri gye yali akutunuulira amaaso ago nga kwegamba alinga akwegombye. Ah, just byali bya video nga wonaagamba nti ah, nga kabeere nga ndaga bw'ati nga nange mulaga ekifaananyi era nga kirabika ku kamera nti kati Bayibuli gy'olina nga ndi mumubuzaamu, naye gwe oba ogirina ogisoma? Ng'obuuza Nga ye Kapere. akanya kuntunuulira ne mugamba, "Ogisoma gwe Bayibuli?" Nti aa, ye ng'anyiga namba ne mugamba, "Ogisoma?" Ate ye antunuulira mu maaso. Naye Kapere gwolaba alabika asoma Alabika Bayibuli. agisoma. Yanguwa nnyabo, Yangu tusome ebbaluwa yino evudde mu ggulu. Ebirimu bikulu nnyo nnyo nnyo, ereese kulabula. Katonda waffe ayagala tusome tusome obubaka buno, tudduke tuleme tuwone okuzikirira. Yanguwa nnyabo, Bayibuli gy'oli. Sheebah, akayimba katunyumira. Soda wannaye. Buli wenkalaba bwentu ku Mulimu ssimu. amavakovako. Soda anyumira gawukana. Sheebah, sooka ojje tumalirize. Njagala fuka. Export TV to the world. Expo TV ku mutimbagano, twasimbudde dda. Subscribinga, okomentinge. Amanya omwana Soda abba ensonga azikutuusaako nga malidaadi sana. Aba El Shaddai Money Service International bakola gwa kasente okukatambuza all over the world. Enamba zaabwe zibeerawo awo wansi, ebatuukirira amakanda gali South Africa, ensonga zitambule malidaadi. Nde King Sheebah. King Sheebah, how are you? I'm fine. How are you? Where are we right now? Right. Sooka ompaayivayivu, Sheebah. Naye bane, Sheebah, leero onyumye. Kusiima. Ani akubyudde bw'atyo n'ofaanana bw'otyo? Mwe abambyudde weebali ban makeup mukunja wuuyo ye yaguze makeup ne bankolako. Banayinza onyumidde, osaana nambaga. Era kijja kubaawo. Kulikayo ka video shoot ke mwalimu ku luli aka Bayibuli. Navaayo naye nga nkooye. Obayo ng'okooye. By the way, abantu abasinga balaba ka video naye tebamanya biki ebyali ku video shoot. Sooka otunyumizeeko biki ebyali ku video shoot. Ah, waliyo Kapere nga asuna ennanga, nze wennyimba ne batukwata video. Kati kwe kulaga nti nno ki. Abantu baŋŋamba nti Kapere alina engeri gye yali akutunuulira amaaso ago nga kwegamba alinga akwegombye. Ah, just byali bya video nga wonaagamba nti ah, nga kabeere nga ndaga bw'ati nga nange mulaga ekifaananyi era nga kirabika ku kamera nti kati Bayibuli gy'olina nga ndi mumubuzaamu, naye gwe oba ogirina ogisoma? Ng'obuuza Nga ye Kapere. akanya kuntunuulira ne mugamba, "Ogisoma gwe Bayibuli?" Nti aa, ye ng'anyiga namba ne mugamba, "Ogisoma?" Ate ye antunuulira mu maaso. Naye Kapere gwolaba alabika asoma Alabika Bayibuli. agisoma. Naye nga Bayibuli. Asobola ogisomayo Kapere? Ate nga lwaki nga ya Luganda n'Oluzuga ya Luganda. Kapere mwamusanga wakola olunaku? Twamusanga wuwe. Alina omukyala? Okakasa Kapere alina omukyala n'abaana? Mm. Abaana abo bafaanana ani gwe engeri gye wabeetegerezaamu? Abaana? Abaana bafaanana ye lwa nsonga yabazaala. Kapere mulungi aziini oba? Kapere si musajja mubi, tewali musajja mubi, buli musajja yenna mulungi. Bwe bateekawo tugeze Kapere ne Soda ne bagamba londako omu, olondako ani? Nga bagambye Sheebah olina olondako ku abo ababiri. Nondako Soda. Lwaki? Lwansonga ndi naye wano yantambuza Ah, mufeeri. no, va ku ebyo nga tubijjeko ebyo. Oli gwe tusanga eri. Ng'ovuddeko ng'ebyo, ng'ovudde ku ebyo, mbuba mutambula ne Soda nga bakutereddewo Kapere ne Soda, tomumanyi, ne bateekawo abantu babiri awo ne bagamba, "Sheebah, londako omu." Eh, ntwalawo Kapere. Lwaki? Lwansonga alina ku baana, gwe Soda tolina. Olowooza kubanze muli Alina ku sizaala? baana, mpita ebyana nenzannya nabyawo, naye gwali awo. Naye kati olaba awaliwo abangamba mbu Kapere atiisa, gwe takutiisa? Ah, atiisa atya oyo ataliiko munyenye nti ekumugwako n'emala n'engwako? Tatiisa, era gwe osobola obeera naye? Totiisa kuyimba, nali nnyimba naye ate nafuna buzibu ki, era twaliwo ne mukunja yaliwo, abo oba yaliwo ng'atukwata ebifaananyi. Wawulira otya obudde obwo nga bakwata ekifaananyi? Nawulira bulungi lwa nsonga kaali kasukusuku kaddedde oba bwali bwe butya bwali tebunnatuukawo. Vidiyo mwagikwatirawo? Mukunja yaliwo, Abe yaliwo, twabikwatirayo. Sima abayitayo batya, Boston. Boston emakindye. Wawulira otya ng'omaze olaba ku vidiyo efulumya ogiraba ku ssimu? Wali Makindye, tewali kizungu. Mwali mu kizungu? Kyali kizungu naye nga weeyongerayo munda ku kitaka. Ka vidiyo we kafuluma bwe kati bakakulaga, wawulira otya muli ng'olaba ebinyonyi bibuuka obwanayana? Nawulira bulungi lwa nsonga mwalimu abaana. Abo abaana baali babo? Nali ndudde okulaba ku baana abansemberera, abaana bazannyira eri, buli omu aba agamba, maama we aba agamba temusemberera bantu, naye bambi abeeyo baali bakisa abaana okusemberako mu vidiyo nga tukukola ki. Nabiraba ebyana ekirenzi n'ekiwala nga bitudde awo. Nga bitudde awo. Tebirina taabu. Wadde tebaali bangi naye era baatusanyusa ne bajjako ne mu kamera yaffe, era olwo oluyimba oluteekako tino Bayibuli gy'olina abo abaana mwebali. Nalaba ekinyonyi kino ekyabuuka, mwakijjawa? Nze nakyekanga luvannyuma, kati nze naba biri waggulu ng'ate bali mutukuba bifaananyi. Nze nakyekanga mu vidiyo. Vidiyo egenda otuuka, vidiyo ya Bayibuli gy'olina. Bayibuli gy'olina, zibuuze ogisoma obanga ogitereka mitwitwiyo, ekyo nno kyakabi. Kale gisome mukwano, oliwona okufa. Kale gisome mukwano, oliwona kufa. Jangu tusome ebbaluwa yiino evudde mu ggulu, ebigirimu nga bikulu nnyo nnyo nnyo, ereese kulabula. Katonda waffe ayagala tusome obubaka buno, tudduke tuleme okuzikirira. Yanguwa nnyabo, kati mpita mangu. Okole. Yanguwa nnyabo, jangu tusome. Yanguwa nnyabo, jangu tusome ebbaluwa yiino evudde mu ggulu, ebigirimu bikulu nnyo nnyo nnyo, ereese kulabula. Katonda waffe ayagala tusome obubaka buno, tudduke tuleme okuzikirira. Yanguwa nnyabo. Sheebah akayimba katunyumira buli wenkalaba bwentu. Mulimu amavakovako, soda anyumira. Sheebah, sooka ojje tumalirize. Njagala fuka. Oyagala kufuka? Ndowooza Sheebah tumulekemu agende afuke. So abalabi baffe, ogenda kukwatagana naawo, obuyumba buli wali eri. Kanzije nkutwale kamalo osiibula abadde batulaba, naye tosiibudde ku badde bakulaba. Sheebah, sooka ojje obasiibule tuge tugende tufuke. Basiibuleko abadde bakulaba ku Expo, bagambe nze King Sheebah basiibudde. Allow me to sign out. Allow me to sign up. Abalabi baffe, tubadde ne Queen King Sheebah, abadde atunnyonnyola ku vidiyo. Bana, vidiyo kweri ku YouTube y'Omukunja Atasera. Gwatannagiraba osobola okugendayo n'oteekamu Omukunja Atasera, vidiyo n'ogiraba, eyaka etunula muntu. So n'olwaleero ne vidiyo endala nnyingi zikyajja. Kati gwe wekumire ku Expo, bingi ojja kuba obifuna. Nange omwana Soda ne muganda wange Abe abeera mabega awo n'akwata ekifaananyi kyolaba kino nga kyamalidaadi sana. Mukama abatukuumire. Kasooke tumale okugenda eno. Expo TV to the world.